Yo mwana tuli eno mulugaju simanya mulugaju simanya mulubigi mulubigi batade we mitwalo 10 emisota gisiba gibonyabonya abantu gibaluma tokanga tefe twabusibo obusika uto okasoto obusota kabonyabonya togwo muntu omuntu kati sobola kukwira kitu chonna okitegera kachovola bafetu vudde ye mitwalo 10 tugenda jilia jino jabwelele na jino jabwelele kunonyo bunonya musota newe kubanga sobe Kakeke. Chichira, wow. Kakere, kabade kakubiri buno, simanya mbogo. No,